nebaita friends akati atao jirabira munkola nga ya Israeli engeri jirabira abantu bayo abomunda mugwanga human development index kati atao jigeragiranya kugwanga eliye Norway kakati engeri ateje yekuma mu byokwerinda nokukuza defense sector kati awegatta mu karasha katono noli okutegera kakati ate engeri jeteka wembera mu digitization ne mirembe nokubanga it is a one stop center for tourism nama banka na buli kimu nokutereke sente kati atawo ogerageranya ne Switzerland kati bogattaga mawanga gonna otegera vision y'obukulembeze bwa Rwanda bwe yagala okufuuka Rwanda teina byesima nga bw'olaba Congo nti esima buli kimu ekirina teina bantu bangi nti nga kakati bandi badde bakola market segment ey'amaanyi nga bw'olaba Uganda naye abantu beerina n'engeri gye promotingamu ebintu byayo ogerageranya mwezi ensi okugitegeera. How has Rwanda been able to achieve this in a very short time? Is it honorable? Nalaba engeri jenaiti wamu gendo kweta waku kulaida kwa president. Yes. The order, communication via email. Yes. After every few hours, Adam, Mr. Adam, tutuse wano, wote tuinanya, unakosa wote richi. Yes. Deno, oh, Bambi, sorry, enobaji tute, tusaba okozise kwenu. And that communication kept on flowing. We twatuse ku D-Day, that Sunday, yokulera kwa president. The beauty, the organization, the everything, extremely beautiful. And I'm wondering, how have they been able to achieve this in a very short period of time? Akati, ngabwe nasomesa akedda, umanyi abantu bangi, ebisere bisinga wano mu Uganda, tebamanyi. Nayate bagamba, uinate vyo inzo kuogira nga tebabi manyi. Atene bagamba tetuagala kumanya. Kakati, nebe galira mukantu wako kubanga tebategedde. Adam emyaka kumi okuva kati ojja kuba oli muntu muzibu nnyo munsi. Kubanga buli muntu alina kyamanya asibira wano gwe n'okitegeera. Alunda embuzi ajja wano n'akubulira. Nazo n'ozitegeera. Asima amafuta naye ajja wano. Akwata ababbi nga wa polisi na yajja wano. Minister naye najja wano amanyi byakola n'atabimanyi. Kati gwe oina minzani eya magezi that intellectual weighing scale jogendo okubanga ngo okozesa nti in 10 years from now okumanya kujja okuba nakwo gwe ojja kuba totegedde naye ojja genda okulaba nga buli woolaga gw'obasinga ogambe abantu baabaki nga tebakyamanyi. Kumbe goma nye nyo kakati. So nolwecho bolaba Rwanda yo einabe yakola yasoka nemanya what is our problem kubanga yadda ku zero after by 1994 kakati omuntu yali abaddeko ku zero ainabe omulabirako badda completely ku zero. Zero. Rwanda was written off. Yes, zero. Kakati omuntu eyali abaddeko azeko ku zero oyo omuntu he has nothing to lose wobo mulumbi kati omuntu nga he has nothing to lose zero ajimanyi bwaba akulwanyisa ngo yagala muzza ku zero jamanyi obulungi akulwanyisa nga taina kyaso bula ku losinga life is not the most important thing nga ye defendinga the most important thing is success. Kakati nebafuna obukulembeze nebubayamba nebubanga bubwe nyini it is the beginning of the weighing scale omanyi obukulembeze busobola okulemesa ekintu singo omukulembeze ayagala okulwanyisa obubbi kati ye n'amalabba kati buba buganye awata China moral authority bulwanyisa. Yes. Kakati ato omukulembeze asobola okubanga yetabbye kati ata ababbye ne babeera mikwano gye tayagala bakwatako era kiba kigana kati fano mu Uganda Museveni si mubbi naye ababbi bonna bonna tabakwatako kuba banne akati wali e Rwanda uwone bw'obanga baabazaala ne pulezidenti wa Rwanda nga muyina blood relationship kati ate gwe ye obutalaga kifaananyi kibi balala kati ate gwe oyiza n'okubulwa beiro ngate mu mateeka bagigaba. Kati yeye nyini yeye fula nga ye first example. Nakubulira ko anonga tutaandika.
walo minister omu ya tawanyanga president ngabuli meeting cabinet meeting lwetula minister ya mugamba ndi lwachi to jana olambule kolero lino najikugamba ajitugamba wano na mfunda anga satu kubanga cabinet zitera okutula buli week paka bo ya mugamba tina ibo bo yagala nambula makolero lwachi to nkolera program yo lunako olulamba gonanga lambule lwachi nambule kolero elimu lifune kifananyi mu bantu ntiriringa eryange obali oli special itandike n'okubba omusolo kabali tya kakati gwe ekyo bo kigeragerana n'ekya fewano fewano president yawerekera ko consignment nga bagenze gitunda eya trister garments kukisaawe ye mu mind ye yali apromotinga production ya wano and export yeah. Na yate mu mind ye ya corruption kati ateyo company mpapulaze ya koze sanga baza angu ya ziite umangu president itaina budde kati yatandika koze sezo heyo process ite ya guwa mulidachika yekola kati wabate ya wamu solo na katitawa baba atuka no kulimba ntieno company ya muzei muzei agaye ndine bintu bye bigendera ekitali Rwanda ekitali yeri ekyokubiri kasista omuntu gwe kenyini omukulembeze oberanga gwo tandikirwako kitegeza teri iyo mulala ate kati gubana agamba obanga yakwata muganda we nakwata muzukulu we nakwata mukodomiwe nzani olunzani kati otandika okubanga toyina ayo muntu yenna ali untouchable ekyo bwe kibeerawo kasita sente ntone nnyo zibanga tekuli kibibwa zimala munange sente because that thing has been on but Rwanda economy yayo si ye nene nyo si ye inebyo bugaga ebyo mutaka ebinje nyo but how is it able to reach these milestones esho kubiri toyina ngeriyo najo ogenda kutawanya gwanga mboro kubagwe ebirowozo byo mu byobufuzi byawuka kubyo yakulembera come again toina angeli jo inza kutawanya gwanga lya Rwanda olokuba gwe endowoza yo mu byobufuzi eyawuka kwe ya kulembera why because nakugambera nti bo enkola y'ebyobufuzi byabwe bagenda okuva mu kulonda nga buli kibiina kiwangudde kati olwaleero eyandibaddenga vice president oba leader wa government business tojja kumusanga nga yavudde mu RPF ekibiina omuva president kakati olwaleero tojja kusanganga speaker wa house of deputies oba wa parliament nga yafudde mu RPF kibina president kyavaamu cabinet ebera it is a very serious thing formation of cabinet engeri gye bakola mu government egoberera ebiwandiiko formula abatuwuliriza nga bolaba bagamba nti covid twagala SOPs standard operating procedures balize bakoze so kukola government siku government president wamu wesibye bisanja nga yagale kisanja nakuwa egwanga lyonna ate this election bagamba nti president yade musanyifu nnyo okusinga ne ku election ze endala zonna kuba eno buli yabadala ganga bazina buzinyi na kuyimba okay so customer okusortinganga opposition teyina kyebanja government ye wajana abalwanyi bote baina che babanja emijije mito kati ito inza gambu bajenizi bali mukweka la kasa beba singa mbifo kati kakati to inza gamanti yiyo professional omwane ya funa tuwabu itanga kati omwane ya singa kati musini ya six katugeze wane wafe buwaba ye ya singa musini ya six Rwanda wamalira university echama zima mweche echintu che yaso mugendo musa nganga ya chukulira kati boba ina follow up procedures yes result orientedness orientation bagala results si ndi no ono jaja wange kumaka kati ibe twalinga tulwana wano batu wanga nye bidomola bya mazi ebyo byagwa kubanga mwali mulwana ensi enunule kati bwe malo kwenunula eino kola ngensi bwezibera echo chechiri Rwanda chechiri Rwanda nalibi cabinet nga bonaba yivo kamala basoma kakati nze mbadde ko nabo mu parliament kakati olalero president wa senate yali mukachiko kanga kaligo mu East African Legislative Assembly professor
Kalinda brains no mwana yali achikirira abavubuka ali nyani mvuddemu nenga naye mugezi kugamba nyakalo kubulira abantu bali it is merit and you can do it. Omuntu member of parliament wa East Africa avudde Rwanda nebo yabanga afulumye ngatali iwo debate egenda maso bwadda nakola submission ogenda kulaba ngefanana neyone yabaddewo kati bote baina kibatu alafu granted abantu babera bamanyi what to do because tuchikiride gwanga na yefe twagenda mu East Africa ababaka musambu nga bonna bagoba speaker wa East African Parliament right now Margaret ava wano kati ate nga nzenze katenze atenze ava kuludde oluvuganya nga nze ngana bamulema kakati chikulaga nti wano omubaka ayimuka nga chofena tuchikiride Uganda kakati you ask yourself is this the position of Uganda speaker no bamugobe kwanga tulieri kuchikirira ti Uganda tuatuka president wegwanga na atuita no twitter na atwegalira muve ku byokugoba nganzenze ka atenze woludo oluvuganya nze mutasa nga ababe aba NRM era yayita aba East Africa bonna nabagandi kati mulabono ngasonga munze nagamba nti singamba denga Idi Amin o bodeyono yani baderi one of the rivers nge e floating kuwanga si tatokiriziganya naye atakakatira ba olokuwa nze siringa Idi Amin kati samuta katate yakola chenjagala njagala kutegeza bali bote bachikola fe ababaka abava mu Uganda omubaka asobola okwogera ku nsonga eza common market naimuka owo kubiri naimuka nagamba I respectfully disagree with my colleague kakati tutumola kuba kakane jitegeza temuina country position buza ababaka ba parliament aba East Africa ndi balaba di president we gwanga kwanga president mu mateka ye minister of foreign affairs kwanga East African community CNC so eye chali department ya foreign affairs wadenga tuina ministry ya East African community okay so chikulaga bali abantu buli kimu bakitaddeke ekitaala tewali mistake era bosanga yo mistake ezimu ziba zaabu za ziri nacho no government kakati nge bududa ntikati chi avalanche chilandi saidi chakoze chi cha tambude nena si cha bisani iko nga wano ndagala kujja e Rwanda yes tugende butereve ko bimuko birale biriwo mugwanga nako lwajjo tubali tuogera ku abantu abalondebwa based on merit n'obukugu bwe balina jyo gwanga lyafunya mawulire but discussion ya manyo nako lwalero ku mitimbagano ne walala president Yoweri Museveni kyaddaki yalonze Edrisa Musuza muyimbi oyo Eddie Kenzo nga omuwabuzi we ko creativity aba creativity or creative something like that and I've been following the discussion there bana Uganda abamunga gati naye obwa advisor mu Uganda ngabwa afuse bwa jenjero omugenzi tamale mirundi at some point yaganti yali amaze emyaka 5 musamba kuchengera president Museveni nenga advisor we what are we doing, are we really as a country looking for avenues of creating you know more public expenditure? Are we rewarding abamu ku bantu? And in any case, bino byonna bitutwala wange gwanga. Kati abantu baffe abatuwuliriza mbasaba mutegeere. Creative arts. Kitegeeza kitwandibadde tugamba kyekiriwa. Eh? Artistic and technical aspects. Bintu bibiri. Artistic kwe kubera nga art yoyo omuyina ekitone okiyina technical nga wakikugukamu kakati oli mukugu ebintu bibiri kitone na mukugu kati omuntu yenna bobango yagala okutegeera president wegwanga kye yakoze kitufu basi kitufu osobola okutunulira muganda waffe no muteka ku minzani yebintu ebibiri nti kitone akirina
no gamanti yonjita deo alinye kono teka kiri jinjali chitone kakati obukugu tekiniko obukugu obo chitegeza kubanga mwami kungunze nsobolo kuyimba nende imbia imbia awo ekintu na yo mukugu kati nze nsobolo kuyimbia imbia ekintu nemba ngulo okitone nchirina na yo mukugu ye muntu asobolo kukolo obunyukuta zilize baita zisolofa nga nabali jamu miaka chikumi ezo solofa webazi ingiza kuma pesa bafu na limba bafu na icho chena imba obo chitegira kati obo buba bukugu kati obo tobu ina fedda nafo wetuwawe langa masomero nga iyo inga tuliva rapa yola stop collaborate and listen as is back with the mind of vision na yeka kati wako langa mtio na nge sebo nali rap master wetuwawe langa kusomero ziramu kurapze wakubaga msiketi rapze tuwakubanga ja yola stop collaborate and listen as is back with the mind of vision something goes hard kakati yao sebo nsobolo kubiyimba nembiteka wali Netoba mukugu. Siba mukugu. Okay. Omukugu ye muntu asobola biwandika nga teta biwandise mu bigambo. Mm. Abiwandise mu codes ezo ze bayita solo phase. Mm. Kati nga mu myaka kikumi alijja ya asobola kunyiga code ezo. Kati ne muva mu byennyimba byennyini. Mm. Ochitege. Yes. That is technical. Kakati ebintu bya creative arts bino it is a business. It is a science. It is a profession. It is an occupation. It is a job. Ekintu ekyo egwanga lisobola okukulanga likiyitiramu. Olwaleero bw'olaba, for example, the first 10 leading music producers mu nsi yonna. Olaba China, olaba Russia, gwe towuliranga ku nyimba zaabwe. Abasingira ddala okukolesa ente America eringa mu kyakuna. Olabazi Denmark, olabazi Finland, toiza kuhuli ramu kwangali Afrika. Tidivi imu. Na yenga wanatuina ababu kanebali njane kumeza waguru. Na honde bayimba. So, kakati baliba ina both the art and the technical aspect. Ah, okay. So, the technical aspect, echuche twagala bachiweko president we kwanga machi. Amagezi. Mugana foyo, baba echachi sobola. Umuteke kuminzani. Well and good. Mze, muna masaka norecho musanyukirako. Oh. Na ye, nga muna Uganda, waliwe byokupima binji. Bodira omusambi omupira, nga achali mukumi nemu mbutufu nga mutebi. No muja yo mulundi gumunga de golo lusi tenda ba kunywa bulungi. No muita na ugama, jango tukochi ingire. Kakati oyo muje mchisawe. President we gwanga yaba ne kyabala kirala olusi mu bintu ebirala bingi ayinza okubanga kakati ye mukulaba kwe ayina ebintu bye yapimye nga bibiri oba bisatu nga mwebyo mwe muli ne campaign ye dako ani anandetera bayimbi bajja ne bajjanga kubulirale ne bakuba ani gwe nsubira nabera opponent wange anaba akola mulimo ki ayina byayinza okubanga abala nga byabala maso na yes si business ya creative arts okubera nti yimu kamugwanga okay. Nereta ne sente okay but ina bantu nga ba full figure Catherine Kusasira Buchaman bonna ba advisor bo ne Kenzo Mugaseko kati president we gwango yo baba akola appointments aba ine bintu bingi byagoberera asobola okola appointment nga ina kyazikiza asobola okola appointment nga ina kyakoleza asobola kukola appointment nga ina kya promoting Rwanda bino jebiri tibisobola kubera yo eri bakuwa appointment nga baina kye bakusubiramu simple that's a very powerful one yes mama wanga amalala hey. Olonde bwango ina kyogatako yes. Eche kusubirwamu yes. Ate mu Uganda nga baina kye bagano kye bakugano kola musajjo yekala kasiza nnyo mu mwechi na asirike kumuzi ba mumwa hey. Bali abantu we muba jamu ono nono wali waba wawede ono yakula noli abadde mfamfewe mumujeyo kakati netuzikiza netumalawo kugamba obanga agama anti peace is the absence of war no
Siche cho. Era wanubolaba tight security. Wote gerenda kati au president wali wali wote tight security. Wabela uchi role chila vikangi chita startinga. Nga chichi se mkubo. Aote mwita. Walina wabela webi ume bifumita nga singo yita o. Ompira wakufumita. Hakati ya unuma nyanti security eri tight. Tight security je tuwa badena na yechi gali. Tetuwa labi yeko weba tugana. Weba tadechi role. Na yewa wabela uwezi checkpoint. Kupanga biyo ino koze sabi bivata agala. Onamu kubabikonde. Ogeno kutuka muvenu ya wamuli nanyi. Ngato inacho inza koze sa mukuba. So, njagalo kutegeza ndi. Kakati tulino mwaka gwe tulimu. Mwaka nkumi biri mwa biri mwena. Yeah. Era President Wigwanga ita gaba mbulile. Kakati. Tocha kilizibwa kuogera kukolonializimu. That debate was settled. Ngabi ogera nyo. Andi, tuweta katumugambe. Kati singaba adivaiza banu dalaba laba. Elanga bogamba mamitamalebo ya gama nti. Ye, yalita mulaba. Hey, ne Catherine kusasa niye yalaje na kati some point. Hey. Simulaba. Bala mikateba mulaba. Kumanga singaba mulaba neba muwama gezi. Walu wabi ya andi badeka. Neba kububaso mwachiba no. President ba muwama gezi chi. Andi kati walu weda nzebe na uli langaba na genda. Wakati wanea bali mbitie vyo. Kumanga utukano ugama ni hikakati. Manyi abaganda tebasula mbwa. Mbwa tebajisula. Kubisani iko. Newewe fude, newewe kozechi. Yoba jisula kujirikiti. Ati waluwe chisela chutuka nugamba. Oboba president advisor buno jirikiti. Kubanga bolabo muntu nga yesimbye one batamua. Na avamu nga ateya vamu. Ayabu wade banka zimunonya. Ogeno kulira nga vamu wade wa president advisor. The other day, hey. Ayali vice president Gilbert Bukenya vamu wa advisor kusantation. Hey. Era ya tambula muka tunawo katindo za sanitation ya zula ndi bizo butatoboka bulungi na asilika kuchikumi musa tutonye za usat radio 4 and so nsuzi nechikumi katonye za msa radio 7 ilaka ya vajikuru bomuka makavalega chigambo kuchigambo ya program nange Adam Kungu message jiteke ku 0 musamvu 5 mukaga 0 mbili 5 0 5 0 musamvu 5 mukaga 0 mbili 5 0 5 manyago ni josenzi deto vira vira doctor esimu esawa esemba yetu jaji malanyoko censure motion bigavya speaker ko research kubo nesalo ya koti otuyambe kwa kutegira abulunji koti ya wade tegeza abuya gamenti pa commissioner service award bajifuna it was legal but improper, that you'll tell us, but for now tuogereko ku nsonga jenda vye joro senyo leader opposition nilonga ayogera acha yungiro kukatiliza regional sitting za parliament nti ngaba bavuganya siba kweta ba muntu ulazino speaker ya vaina agama nti sitting za parliament plenary edako eja kutula guru nga kusomeza vili munana paka nga kusomeza satu abavuganya bagamba kuno kudibuda na kono nansimbizamu wa msolo ila sibete gifu kugenda yo na wankuba deba nabu abava mwacholi bagamba ntibana baganyo genda balare bacholi balu wanyisacholi elaba nachigwanyi zaba wede mirimu ne argument pano jibaba baga tesubula kubanga we hate acholi yet fetwa boycott in the all regional sittings acholi eguru waluwe gendo kubele Masaka waluwe gendo kubele Mbarara walegendo kubele mbali. Therefore, baro kusita kujero senyo ya gamba, bolidutula lugenda kutuala 5 billion. So total ya 20 billion, as gendo kusasa anjizibwa, msitting season. Kakati kusindira kumbali ya Gwanga, 20 billion, zisobola kola chi, Gwanga liona. 20 billion. Kwa 20 billion ni abantu bafabatu uliza ndo za tuzibali mudola 20 billion 20 billion abuza sobola kola chi tezina chi sobola kola divide by kiwe na milioni million dollars tan 5 million US dollars
kakati omu, what is the role of parliament? Mino jiye nejimanyidua. Legislation. Representation. Oversight. Kakati bilioni ya abiri. Budget ye gwanga ya trillioni meka ya mwaka guno. Bili ya abiri mwena, bili ya abiri mweta. 72.1 trillion. Trillions. Chibanga okugamba nti ababi. Ababi yuga, ababi, ababi entezo. Entezo tanu. Buli inte ya milioni bili nechitundu. Ente tanu. Ze sente meka? Buli ya munga ya meka? Bili chitundu. Bili chitundu. Ze milioni kumi na bili nechitundu katugeze. Yes. Ntibali yeri. Na eno gambo buzibu sagala kuono na mafuta gangi gami tuwala abili. Kugenda kukwata babi. It all goes to the role of parliament as they know it. Bobe njini. Mwami senyo njiye kati amanyi ulunjo mugaso kwa parliamenti yao. Bekubanga teguja amu bilioni ya abili. Fetu chikiriza. Fetu hali tulowoza. Nze mkulowoza kwange. Nalima njinti omugaso parliamenti gwekola. Ekwa ataba bibe dagala. Eligenda maluwaliro. Ngabaje Kampala nebali imba. Nti muli mwe dagala maluwaliro. Ngate muli. Bagena nebachimanya. Nti bagenda muri joni. Buli je, je bagama nti waliyo Northern Uganda Reconstruction Program. Ebintu bingi nebateesezaayo nebamanya n'okumanya ddala enguudo zaakolebwa reconstruction plan gye ziri abantu bafuna bino nabiri oba nedda nti bw'obanga ddala ekala mojja eriyo abasajja abasuubula nga ffe tusinga okutunda granite naye nga abakala mojja bali mu kudduka buddusi na nte tebalina kye bafuna mu bo paalamenti eyinza okukitunuulira n'ekiraba Uganda eno nina ababaka ba paalamenti benda baawo ng'ekyamazima bw'obagamba Uganda ekirowoozo kyabwe bafuna map of Uganda. Chiri ku map, chiri ku atlas. Nga bomugamba nti mu Uganda mulimu Gulu, Masindi, Fort Potro, Kasese, Jinja, Tololo, Mbale. Obwongo buduka ku map. Buli ku map, enebeera ku kisenge ene ya Uganda. Naye tebamanyi Uganda gyeri. Nga mpaka wa parliament. Yes! Abamu tubeera nabo gwe. Tubeera nabo. Kati lwaki mu DP nze mbeera vice president, ebisanja bisatu, tewala nesimbako. Tugenda tukayo, nga abaagala okwesimbawo. Abalonzi bamanyi ba Buganda bokka. Ngabala tebaba manyi. Ngabala tebaba manyi. Tebaba manyi eri ebeera y'abantu. Bali nga bola bekikere ekiri mu nsuwa. Ekirowooza nti eggulu lyenkana n'omumwa gw'ensuwa. Kubanga wekirabira. Eggulu. Balowooza lyenkana n'omumwa gw'ensuwa. Kubanga kiri mu nsuwa. Omumwa gw'ensuwa mutono. Chika, omala jasa ne baleko bategeera nti ensuwa. Egulubulijo chinene wechitu. Esuwe mala kuatika. Osobola, unalibu mao wano yali agenda tufako. Ngaba gamba, mulacho hospital, egulu. Ntikati singa tateke wakukulongo, se wakubiuma, ebifana nabwebiti, nebwebiti. In 4 hours time. Aja kuba mugenzi. Agenda kuba mugenzi. Nolwecho mumutwale, atekewe kubichi. Kubiume Nairobi. 4 hours tuligulu. Okuvuge moto kenunji. Ngaze tufugu okuve gulu. Okutuke Kampala. Ile chikutuwa lile sawa mukaga. Na yenga batu gambi enti. Na yeta kona kuchinya. Nechimu. Moto kategwa. Na yenga atevi liye vinya. Oinzo kuloza antina. Biyo babi koliramu. Babi planninga. Ungudu. Bina ne sequence. Nga. Ebisele hivyo. Katiba genze baziteleze singa. Na yemu alimu vinya biitirivu. Kakati singama jete gatu yamba ni gatu wanyonyi emubusa. Okutuke Nairobi mutaimu singa kati mugenzi. Kakati lwaki nkugambe bintu bino. Ababaka ba parliament bintu babimanyi. Wabula nze nange siwagira ku wasteful spending. Oba okusente okuzeyo eze okuzifuleze cheyo nonero. Na hienze mbada simanyi nti okutesa kwawe sente zibazache iyo nonero. Baba mkonona. Mbada simanyi. Sejo ni yatulusa. Kupanga anze ndowoza. Nti okutesa kwa batesa. Nga batese za wano.
Elaze sente ze bate sezanga bagenze gulu. Elaze bate sezanga bagenze potu potu. Kubanga elaba funala wensi zokuwa kujibalaga. Eza mafuta. Tewali budget mpya. Sila ba uo mpya. Atenze chendo uoza. Titibakirizi wa kuspendinga sente ze bata akolera ko budget. Sewe bagamba wanonga bali kusavisa wadi. Yes. Buli sente spending teko kubanga baji. Baji bala. Yes. Kakati hata ichidala banansi tibama njide dala mamba wa parliament ya kola mulimochi babi ulira kule dio kutivi elaba baka banji abata manji luzungu kubanga umanji mu parliament yo mbogira luzungu loka abata uliza njaka na mutegere bolisi indika ango mtu nga temumpimie kuku ulira bikozi ye tegera ndio sindi so mtu agendo sirika emiaka itano na yebo eba furuma parliament baina akakodio ngabadda mu nkubo ngayogereri abamawulire kakati ngagogambo mubaka waffe mu amanyi atesa kati ngate ye mwami kungu ngamuyita ne ku radio kwayogedde bulungi no amawulire kati ngajawa no ku radio ngana ko mugamba muka era ababaka be bakugamba ndiyo yaino okudda be basingo kubera ku radio si mu parliament abasingo kuogera na yebe mubatwala ko bitundu byawe je bava abalozi babwe ne bamutegera bwasirike banga lye lyonna baje kustegera nti ono gwe twasindika kasiru okwogera kuno naddala ng'oyogera mu lulimi olutali lwaffe kubanga ye official language yeah. Luzungu ne bw'oba n'oluba lunene n'obulago bunene naye nga tomanyi luzungu tosobola kuva mu kigambo mu parliament yawo era ababaka abamanyiddwa be babalumanyi bokka era be boogera bokka era ebirowoozo byabwe byokka kati bye bimanyiddwa ate batono tebawera ababaka asatu naye muyina ababaka bitaano mu ababaka batiddeyo ewaabwe okubalabirayo nti tebalina bye boogera batidde kubala naye kati bayita mu bana abaffe abamanyi okwogera mu bigaane kaka nedda mugendeeyo abantu bamubalabe nti mu mulima nze tosobola kungamba mwami kungu parliament egenda tula Masaka sente za parliament etudde Masaka tosobola kungandi ze zisibye eddagala malwali nedda sente ntono eddagala baliba sente baziba erezi ino kole ebyo zikitekebwa mu mbalirira nga za kole ebyo bandi badde bekalakasa ngembalirira efuluma nti tebatadde mu sente za kino eyo ye ango je twandiwuliriza kubanga ezo ze bali mu kukozesa baziteeka yo zikozesa ebyo era si kituufu nti webatayambo kaggulu ezo sente ziwonye zigenda mu ddagala si kyekyo tubuulira abantu amazima tuleme kudda mu bintu bya kulimba bano bali mu byabufuzi byennyini politics si kituufu nti bilioni ya abiri kasita tezikozesebwa zigenda mu ddagala ekyo si kituufu zina kukolimbya parliament eze ddagala zaateekebwa mu ddagala in fact bwe zitakola ebyo era bajja kuteekayo mbiwandiiko nti zalina bye zaakoze era zigende nga bwe ziri mugenda so nolwekyo temutubuzaabuza twagala mukole omulimu gwammwe edda ne parliament ya East Africa eyo abantu baagaananga etambule ababaka nga bagamba lwaki tusigala wano woka tubagamba bannange East Africa eno gye mulaba erimu ensi nyingi naye bulwe tusigala wano mwe mulowooza tusigadde mu edikota ya parliament neera tubeera mu bw'owulira bwoti olabira ddala nga muli mu Tanzania twetaaga okutegeera ddala ebintu bye tusoma mu biwandiiko ddala ebintu ebyo one stop border posts n'ebirala ddala gyebiri otuuka mu nsi gwe lwaki obeera nga mu East African Community erina akatale aka miliyoni z'abantu ezisukka mu 2-5 mwe muli ate n'ensi nga yesinga obwavu mu nsi yonna kijja kitya what is it that they are not doing Burundi so n'olwekyo fe abalowooza nti abantu beetaaga balabeko n'amaaso gaabwe manyi baga amaaso g'omuganda gali mu ngalo mutegeere abasajja ababagamba ndi wano waliyo bino mugende mbirabe parliament ekiri eyo kikyali kikambwe muko ebanga lyonna tulimaze twogera ku service award kooti yakawanga mudde yagambye nti ba commissioner abana tebabanga ku sente nga bwe kibadde kiyitingana babbi bali banguzi kooti yagambye service award bagifuna mu butuufu only that it was lawful it was legal
but improper. Era yalagide PSST verenga ateka klaka wa parliament ambonereza gechigabo service awate china wechirimo bintu bya parliament ne bilala era un speaker we yasinzi de na trashing censure motion ya Theodore Sechikubo neba nebo bade batembe tachino yabikase mu kasasi nga court ya sazeo sichana chenyeza kola kusinga kwecho kakati koti omusango gwe bateka yo baba de bawabira motion baba de bawabira parliament ndi etadde motion ku order paper era ko olwe bintu benjagala kale we ngambo inkubuza ansa zawe zikulaga ekigenda maso chimu kubye manyi nti bali bagala court ye pronouncing whether actually the service award was legal or illegal, to which it said it was legal. Nebogera ku conflict of interest kati mu court yeyo muli mu provision yokuwa jebaita advisory opinion semanyi kubanga bo fwe mu mateka waluche baita cause of action cause of action chitegeza do you have a right that right has been violated and the defendant is liable kati mu musango ogwo bawa birani applicant bwete Daniel ye applicant nga wabirani chobuza kwanze ne unyabya alina mu high court sicheje wasingiza mulamuzi ogumulimu ogwo gwa high court ogumulimu ogwo bali bataputa chi aba high court gumu na mateka tubuli kwa kakati kese yu sijirina wano na ye mwami kungu njagala nkubuli gwanga yeno betuwa tunadayo kumusinji kutambulira kumateka walobi yetu ino kwegendereza sisubira njagala kutegira who are the parties mkese okay ujiro zino nyanga mnyonyola batuliza yes. Batuliza chibaita cause of action chitegeza nsonga chigwe kutute mu koti amateka gateka we ebintu ebiraga ekirina okukutwala mu koti nti ekisooka otekeddwa okubanga oyina eddembe lyo ery'obuntu ku kintu ekyokubiri oba gye bayita a right ekyokubiri otekeddwa okuba nga waliwo alisambaze oba aliyisizaamu olugayu it has been violated ekyokusatu aliyisizaamu olugayu olwo alina okubanga yalirayebo oba ye defendanti nga gwe wawaabidde okay kakati kooti nga tennaba bwebaako nga ddala omusango gwe wawaaba waliwo n'abawozi bakusinge kubanga osobola okuwaaba omusango nga tewategese bantu banaakusinga weyina kyonoonya oyinza okuba kakati mwami kungu singa tuli wano ennaku zino banamateeka twatandise okubba ettaka ly'abantu mu ngeri ey'olukujukuju nzija ningambo mwami yo mwami kungu abantu abo wali walungi yalu mundu ozo ja kumpa olunaku nsomesa abantu kukwekuuma ku ttaka lyabwe omuntu najja n'agenda n'akuba endagaano ya y'okukuwa essente ng'olina ky'olina omuleetera eno amanya kungu ye wano yeye n'olunaku lw'olina kireeta ne sente nzikuwadde era n'osayininga akati abantu baatandika n'okufujinga signature z'abantu era n'ategeka ento endagaano yeeyo n'abeera naye waka so gwe gwami kungu bino byonna tobimanyi naye lyakola ebintu kati mu linnya lyo era n'amaliriza ennaku z'omwezi ne ziyitawo nga tumuwadde sente n'akutwala ne mu kkooti naye tomanyi gw'oli waka n'ekyapa ky'okirina bw'amala okutwala mu kkooti n'akulonderayo ne looya agenda okuwolereza kati gwe tobimanyi naye waliwo omusango guli mu kkooti naye bawoleza naawe waliwo ne looya ali mu kuwoza ono akuli bubi paka kkooti lw'ekusingisa omusango oba lwe mukkaanya
nti tusetulinge out of court ngenda kusasula ngenda kuzomwezi 12 kati jukira eyo consent consent order jobo funye eyo sebo tojiitako kati byo nabigenda maso mwami kungu tonalabika ko wabula lawyer wo ya kuchikiride tene yenyini ya mulonda ate bagenda okumaliriza nga ekyamazima omusango oganye okusasula kati nateka mu application batachinga ebimu ku byobugaggabyo olubano nitakalyo kati bibe nabe nagwe tomanyi kubanga ettakati balitwala kulole kati omusajja afuna mfunyi kiragiro era n'alaga ndi n'ekyapa wakiganidde ne bagenda mulandizi ne batwala ekiragiro ne bakyusa ekyapa kyo omusajja n'afuna ekyapa ku ttakalyo naye nga naawe oyina ekikyo kye watereka luba lumu kyayagala kyakukola kubanga ayinza n'okufuna ekiragiro ky'evictioni kuba kkooti yakujja odda okeera kumakya n'owulira nga buli kantu konna bali mu konko nabakoonawo bakuba endabirwamu bakasuka ttivi ebweru tomanyi kiriwo omusajja anonye ennyumba ye so ebyo gyebiri omuntu asobola okuyimukawano n'agamba genda kati utwabe bwe tuti gwokkanye bwoti naye kati njagala kumanya pati zozifunye so n'olwekyo mwami kungu njagala okutegeeza ekyokusatu parliament yateekebwako injunction ku motion kyoyagala okumanya nakyo njagala byona benanze ndi mubikubuuza kati bwe naamala obikubuuza then twogere eri eggwanga kubanga ekyamazima tewali injunction gye baateeka ku parliament egigaana kugenda mu maaso na motion zaabwe okay kubanga tewaliwo yawabira motion okwebuuza ku service award tekitegeeza nti buli bintu ebyayi birina okuteekebwayo byateekebwayo simanyi oyo omwami member wa parliament aliwa oba member wa Daniel commission Bwete. Member wa commission na Uganda just member wa parliament no yawabira tonde jeno nedda yawabira parliament nedda so kakati kitegeeza bino ebyagenda maaso mu kkooti binyuma era nawulidde waliwo omubaka omu naye ekirungi bambi yadde amateeka yakagayiga ye yayogedde n'ekigambo kye yayise resi judikata era kati eyo motioni eyo resi judikata ne speaker kikwoti nzaawo mu kiwandiko kyolina resi judikata bw'oba oyagala okugyetegereza oteekeddwa okubanga ensonga eziwaabibwa oba kigambo kya lulattini naye kiba kiraga nti omuntu tasobola kubeera under trial for the same case almost twice kakati ekyo kirina ebikyogerako bingi eyebeera nga principle era ekozesebwa mu civil litigation nti eyo mata yaggwa kakati ekintu ekyo okay a document ejirina honorable finally respondent ye parliamentary commission ye no one kanji kuterekawo oberenga ojifuna bulungi because wado buza yawabirani yawabirani applicant ye Bwete Daniel respondent ye parliamentary commission kolibwenti katono nyo ndikuwa ruling eno oberenga ojifunira ddala nawe oganti yagala tuogere eri eggwanga nga buli kimu tukirina taba wano Judge Douglas Karekona Singiza ataddeko omukono ayayaya document eno okay simanyi lwaki eyagala kubeera nga tejja naye nga yoweeri kanjifune wantulabe genda maaso kati resi judikata eno yandarayizinze oba yandibaddewo singa palamenti eyo kooti nti omusango guno twawozaganya nekkungu ogifunyise eze kakati njagala okutegeeza waliwo kye bayita doctrine of separation of powers wagiwulirako yes nti abatuwuliriza era muyina okumanya nti oganiza gavumenti zino essatu
zona buli emwe erina independence yayo oba yemalirira yes kwanga tuli mu presidential system system utifunye document katika njikebere okay because bado yogira ku less what race judicata limirwa mu banamateka nalabinga ne speaker chikuotinga somewhere ya mchiwandiko chironenga kastanda mu namateka buliru wakuna radio futu ino mukisa aja kutu interpreting ila bino tobitegere ne speaker ina ebintu bya court nzo ndo bibiwelela ko dale misange jaita ne bilala ati omusango gugu agenda yodi ne motion bajita de yodi kuba omanyi nze chenna kugambi tuina che tuita cause of action oteke do kubanga chota deyo chali wo mosho ni waka jiteka wali tiba ina mikono na kajiteka jiteka wale mwana katoso wa kubanga guwate wa sangi wa wajiwabi rada tusobola kubanga wa sangi wa wajiwabi rada nga teba na jiteka yo iya liya wawapida parliamentary commission yes ko service award yes mm-hmm. So speaker rena kujibe singako speaker jibesi nga kunga kula lulingi ye nga pa mazo kula debate na yeta sobala jibesi nga kunga apagano kula parliamentary work obo chitegira elane ne debaters baso bulu jire izi nga ze concern in fact the issues adumbulated in that decision can be referred to in a debate otherwise in parliament teina injunction against it kwandolinga nsonga zino kakati goloza mwami kungu echintu bechija mu parliament for debate chiba chitegeza tuwali wonzo nga zichi wakanya weziriz bao ilaze zijifula debate na ye mwami sechukuba ategele ndi au ya yavise kubanga the speaker's ruling mu parliament is final is final chako miyao cha sechukubo ate eroso wala kujapi iringa mkoti obuzibu wapiru ye ntikati ye inzo kusafari inga resi judikata kubaja kubaa genze mkoti nga ya chisalada obo chitegele so kati right hiyo na jaina abadaji rina mu parliament kati parliament webate muuliriza kai inzo kubanga kawedemu oba nadukira budukizi kati ate mu constitutional court to determine rights zaabwe abagala era abo baba inagena mu court ya constitution. Let's speed in about the impeachment of Musango Guno Kwegwa, but they concluded. Mwana watu wafunyo mukisa kubanga, emisange jisinga tejigwa mangu. Was it by mistake? Na ye guno Musango wafunyo mukisa katife tuibaloya, tuwe bitongole vya fe, echitibwa. Na ye wafunyo mukisa munene, okubanti, Musango guno bagenzo kutu alayo ngulusu sinensala teja kaluba. Ngoyo gira muluko Mbaba yomu kisa Mbaba sofa Mbaba kisa kwa ina Mtine ya wabi you're very philosophical in talking about judiciary ne nsala zimu zino Njaka lanyo tufunobu de tusomesemu yeye nsala yenjini na yenze nagamba kumu amise chukuba lumu kumutimba gano gumu ne mugama antigwe gano usome section 8 yes amateka ya Leadership Code Act. E gamba. E yogera kuchebaita conflict of interest. Ndi gwe. Bovanga govu nanyi zibu kutesa kukugabe misala. Gwe tokiri zibu kutesa kukwewa. Omusala neri nyalionga mweriri. Okujako. Ngo yogede. You have declared that conflict of interest. Erabo ochikola obera you have violated the Leadership Code Act. Era ayigigi aba ino kunonyereza ako. Kakati ba commissioner be baba atudde. Ngambe bagenda okugabira be wadde. Kubanga be manyi. Kitegeza nti obo ino kubane hansa dieraga nti ba declaring interest. Obate ba declaringa okay kati bwobango jirina obo ino kumanya singa
ebebe nabigwa ne wabanga ti ai gigita nonyereza ne wabanga ti wali police banonyereza ako ne wabanga akali gwe chikuwo kutegira obaddala ebikuluma ne gwanga biliruma ku nsonga eyo nolwecho ensonga eyo tekutwalira budde bunene kumanya nti oboli awo government teina interest mukwata bachikola chechitegeza teina interest kwa tewali wabu kubonero bulaga okuja kwa walwe baluwe muje nalabye nga president ya wandikira kato nejeno na hije biyakuma awwe biyakuma wali mkutunulia judgment jine unyisa kubanga koti ya gambie mwimu kubiyatunuli debi ya manye ensonga zizino ziri nya negamba the absence of any justifiable reasons to make a decision that are against the constitution tiezimu kunsongeza wabi sizo mkulu mwami bwete koti kwegambye ndi yomu kubandu abagali nyo abata agali ya dala kutiobola semateka yes. Wagwanga abatu uliriza ensonga yokubiri eno yabadde yogera ku constitution ensonga yokubiri administrative functions of parliament created by an act of parliament and is subject to the same constitution and other legal constraints applicable to any other arm of government era namo bayogedde ku constitution ensonga yokusatu nti okusalawo kwewa service award service sectorates such as decent health infrastructure good education become violated on account of constitutionalism and the rule of law kakati boyogera bino nti the administrative function the decision on service award has made the Uganda service sectorates such as decent health infrastructure and good education to become violated and finally kakati boyogera bino ebintu mu koti koti ngegenzedde kusala musango obero inokuleta the quantum of effect bogamanti service award eno erese effect eno ku health sector ku byamadagalo inokulaga nti bali ba inokuleta a box 12 ezaspirin balese mukaga oyinokiraga there must be evidence bogamanti eno public interest litigation oyino kwatachinga ko a list of the interested parties oba sicho gwe nga yo right has been violated gwe oteko kubanga obadde member wa parliament oba ngo obadde commissioner ekisemba yonze ndoza nti guno musango gwagenda mu koti nchamu guno musajja yada yogera ku violation of the constitution gwagenda mu constitutional court si high court nolwecho kwa high court tutwala yo musango nga toina gwo wabidde nga gwo toina cheba kukoze high court tekologo gwa kutaputa semateka commission tayaji wabidde ne bobo kakati bobo wabidde commission kakati toji wabira kumenya